po jako akawuwo atwawo obudde bamuwe notice ebintu bireme kugwa bugwe kubanga nsuubira nti gavumenti etuula wansi n'efumba n'eteekateeka n'abasuubuzi yandibadde ng'ekola kyekimu. Abakinjaji ko n'abasuubuzi ku mukolo guno batottolodde minisita wa Kampala Minisita Kabanda ebizibu bye basanga okuli abateekesa ebiragiro bya KCCA mu nkola bwe basuse okubatulugunya nga n'abamu bavaawo babamenye. Ogenda mbiga mu ngeri awo obuyunga ng'obwa mobile money nga kale bwebajja nga nnyiniko oba ataliiwo babusalamu wakati. Nolabanga oluusi omuntu abadde akyalaajana nakunoonya ka kapito ate n'akayumba wabadde ayiyiza omulyawo ku bandisitiri ne bateeka ebbali nga nako bakoze eki bakasazeemu. So nandisabye mu minisita nti gavumenti ennungi ekomyuniketinga n'abantu baayo ate gavumenti eteekerateekera ki abantu baayo. Abasuubuzi era basaba minisita atuuse obubaka bwabwe obw'obutababusa maaso ne batunuulira bamusigansimbi ate nga nabo basobola okukolera ddala ebyo bamusigansimbi bye bakola ew'omukulembeze w'eggwanga kiyambeko okutumbula eby'obusuubuzi mu ggwanga. Tuzze tusinkana okusoomoozebwa okw'enjawulo era ng'ebibiina ebirala ne bizinesi endala zonna mu Uganda ennembeera tugimanyi mu Twitter era njagala okukaatiriza kino tetulina buyambi bwonna bwe tufuna mu nkola yaffe ey'ebintu okuva ewantu wonna wabula ffe ng'abantu bamufuna mpola tukwasaganyako ekyo tulina okusobola okulaba nga tuyimirizaawo bizinesi eno okugenda mu maaso. Okusoomoozebwa kwonna kwe tuyiseemu tukuvunuse olw'amagezi n'olw'obukujjukujju n'enkolagana gye tulina. Ye minisita Kabanda mu kubaanukula asoose na kubasaba nti basooke babasonyiwe olw'ebyo bitagenze bulungi wabula batunuulira enteekateeka ezigenda mu maaso. Simanyi bwesobola gyogeramu naye mbeebazizza nnyo okuba nti muzze timutaddewo enkulaakulana gye tugenda okwongerayo mu maaso era nze nja kusooka nkole empowerment ya office nga situnabakola ki tulabe ebibula mu office tubiteekemu then bwe tunaamala ate tulabe engeri gye tugenda okusonda naye nga mbagambye ndi mmemba olwaleero. Abakinjaji bano banjulidde minisita ekibiina kyabwe ekyokwekulakulanya bwe bagabirira abasuubuzi bannaabwe pikipiki ko n'ettaka okusobola okwekulaakulanya. Tusobodde okubanga twongera byentambula abantu baffe betukolagana nabo naddala mu kitundu nti abasuubuzi abasinga beetaaga ntambula okulaba nga emirimu gyabwe gigenda mu maaso. Tusobodde okugaba pikipiki ezisoba mu 5 okudda waggulu eri bammemba baffe okuyita mu nkola yaffe ey'okuseevinga mpolampola ate tukomye kugaba byentambula wabula n'ettaka mu nkola eya kibanja mpola. Wano minisita naye abakubiriza okutwala ekyokutereka ensimbi nga bwe kiri eky'omugaso ennyo kubanga kiyambako okwekulaakulanya ko n'okwejja mu bwavu. Omugamba RDC nze enterprise gye mbadde nyingiramu nze ntunda nnyaanya Kaleero kati nyingirewa agambe nti identity card eruwa obeera ku kyalo ki parish ki gy'obeeramu omuluka ogwo gwalimu agattemu eyo enterprise okole ki ofune ssente tuleme kwekubagiza. Omuntu abeera ng'akutte ku ttama buli ssaawa tagenda kufuna bawoza batubba bakola batya kati ssaawa yakola ssente. Dorine Namubiro yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS television. Musimbule mukole ki nze mbagambye n'aba microfinance tujja baleeta tulabe nga batwongeramu ate okukola ki okutubangula mu biro bye tulimu.